gamba mukwano gwo yakuliranye omusiramu obaani nyagala omutegeeze nti eduniya eno omuntu asobola okugibeeramu nga yeyagala akola buli kyonna kyayagala naye Allah watuuka akaseera akakufunza wonna waaba akufunziriza tukiriziganye babiri otuuka akaseera nga buli kyonna kyobadde okwata kolaba nga tekyalina mugaso nalabaka omuwala wadtoka emabegaka okulisya Yusha King wat ya Jeremanya ngala mfunziriza wansi ku buliri ngati ya Rabbi taina mpisa mbi taina chi ne aina obuta ali ku kitanda amunywezeza nenga chano chali badde kyakulabirako na buli muwala yenna ali kono naga sawa yonna nyenda oba oli musiramu wali badde osaala omanyi obutasoma buluma bukulu naye ate obutasaala buluma ofudde